Ekitongole ekirwanyisa ky'eddembe ly'obuntu ekiri ku mutendera gw'ensi yonna kye Human Rights Watch kikwanze Pulezidenti Yoweri Museveni alipoota ettottola ebikolobero byonna ebizze bikolebwa ebitongole ebikuumaddembe ebya kuno nga bikolebwa ku bannansi naddala ab'oludda oluvuganya. Mu alipoota eno ekitongole ekyo kisabye Pulezidenti Museveni akanga okuvula abakuumaddembe abazze bajjajjubya bannayuganda nga beenyigira mu bikolwa bino n'okuteeka mu nkola okusaba kwonna okuteekeddwa mu alipoota eyo. Alipoote eno yafulumizibwa ng'ennakusa omwezi abiri mu bbiri omwezi ogwokusatu omwaka guno yakolebwa nga yeetegereza ebikolwa eby'okutyoboola eddembe ly'obuntu mu ggwanga okuviira ddala mu mwaka 2018 okutuuka jjo ly'abalamu mu 2022. Ssenkulu wa Human Rights Watch Kenneth Roth akawungeza k'eggulu yakulembeddemu banne mu kitongole ekyo ne bawaayo alipoota eri omukulembeze gwange basanze entungamo gye yakuba enkambi ensangi zino. Alipoota eno eyatuumibwa I Only Need Justice ekivunulwa nti neetaaga bwenkanya bwokka enokolayo ebikolwa eby'okulinnyirira eddembe ly'obuntu omuli okusibira abavuganya gavumenti mu mayumba gaabwe, okuwamba abawagizi b'oludda oluvuganya gavumenti mu mmotoka zi drooni ne baggalirwa mu safe houses okuvunaanira abantu ba bulijjo mu kkooti z'amagye ssaako okuyiwa omusaayi gw'abantu naddala ekiyiwa omusaayi ekyaliwo mu ggwanga lino mu November omwaka 2022. Alipoota eno yasaba omukulembeze eggwanga aggalewo safe houses zonna alagire n'ebitongole naddala ekya ISOCMY ne SFC okuyimiriza mbagirawo okuwamba ng'abantu n'abo abawambibwa edda nga bakuumibwa mu bifo ebyo bayimbulwe era omukulembeze alagire wabeewo okunoonyereza okwannamaddala ku basirikale abeenyigira mu bikolwa eby'okunyirira eddembe ly'obuntu n'ekigendererwa eky'okubakangavvula. Pulezidenti Museveni mu bubaka bw'atadde ku kibanja kye kya Twitter agumiza abakulu abo nti ebikolwa eby'okutulugunya bannansi tebijja kukkirizibwa mu ggwanga lino era asuubiza nti alipoota eno gavumenti ye yaakugyetegereza essalewo ekiddako. Kenneth Roth, ssenkulu wa Human Rights Watch, naye mu bubaka bw'atadde ku kibanja kye kya Twitter asoomoozizza omukulembeze eggwanga ateeke mu nkola byonna ebyamusabiddwa naddala ebiri mu alipoota eyo. Alipoota eno ejjidde mu kiseera nga abawagizi b'ekibiina kya National Unity Platform abawererako ddala abaawambibwa oluvannyuma lw'akalulu nakakati tebamanyiddwako mayitire so nga balala bangi bakyavundira mu makomera tebawozesebwanga. Abantu bana bafiiriddewo mbulaga mu kabenje kamotoka akagudde mu bitundu bya Katonga ku luguudo oluva e Kampala okudda e Masaka n'abalala baddusiddwa mu ddwaliro enkozi nga bali mu mbeera mbi ddala. Mmotoka ekoze akabenje takisi ekika kya drone namba UBH 295N ng'enonne ebadde eva Kampala okudda e Masaka neyabika omupiira era neyeefuula emirundi egiwera. Mmotoka eno olwabisa omupiira yeevulungudde n'egwira ddala wansi mu kitoogo era abantu babanyuludde bunyulizi mu mazzi. Abeerabiddeko n'agaabwe nga kabenje kagwawo bagamba nti mmotoka eno ekyamazima ebadde emisinde miyitirivu. Naye abantu bana be bafiiriddewo n'abalala baddusizza enkozi mu ddwaliro naye lwakuba nti ebulidde mu mazzi UBH 295N bayitawo ku Katonga wano ng'ewo omugagga dweke lubega ku factory ye y'amategula weegudde wano mu kisaalu baweddeyo batutte mu ddwaliro enkozi poliisi yakajjabuzi. Ate abamu ku basimatusa akabenje kano bagamba nti ekyamazima Katonda yekka yabataasizza. Tufunye akisidenti wano, emmotoka egudde mu kijiba eno mu kikande, tuvudde Kampala tugenda Kyotera, tufunye ebisago bya maama. Poliisi etuuse mu kifo wagudde akabenje n'eggyawo emirambo n'egitwalibwa mu ddwaliro enkozi nga n'okunoonyereza akabenje ako bwe kugenda mu maaso. Kkooti enkulu e Masaka eraze olw'enkya ng'ennaku z'omwezi lumu ogwa July omulamuzi w'agenda okutuuka ku ttaka ly'Obwakabaka ery'embuga ya ggombolo ya Ssaabawaali Mijwala mu ssaza Mawogola, Minisita Anifa Kawooya ne bannabala mukaaga libaawamba ku kifuba nga kakano bagamba nti lyabwe. Jimmy Sekabiito, kaatumalireyo.
oti okuvayo newa olunaku olwencha okutuuka kutaka lino esemba bule kidiridde bannamateeka bwa Kabaka aba company eya Area Kim and Edison Advocates okusaba kooti okuwa ekiragiro ekyoluberera ekikugira abantu musambu okuli ne minister atalina mulimo gwankala kalina mu ministry ebyobulamu ero mbaka wa Mawogola West Hajat Hanifa Bangira na Kawoya Dr. Eri Muhumuza Sako Benoni Bulora Kutesa Samuel Mushabe Mbasa Nabasa Alfred Kosemba bule District Land Board ne commission land registration obutaddamu kusalimbira kutaka eryo yadde okulinyako oba okuzimbako nokukolerako omulimo gonna ogw'enkulaakulana okutuusa ng'omusango omukulu gugonjoddwa era mu kino baasaba omulamuzi Victoria Nakintu Katamba nga tannawa nsalayi asooke akkirize atuuke ku ttaka lino eryogerwako naye kye yakkiriza era olunaku lw'enkya lwawadde okulituukako mu bbaluwa amyuko muwandiisi wa kkooti e Masaka Julius Barole gy'awandiikidde Ssentebe w'ekyalo Mijwala ettaka lino kwe liri ategeezezza ng'omulamuzi bw'ajja okulituukako ku ssaawa mukaaga era n'asaba omuduumizi wa poliisi mu bendobendo ery'e Masaka RPC Paul Nkole okuwa obukuumi obwetaagisa RPC Paul Nkole naye alagidde DPC wa Ssembabule akyali omujja Rogers Kapere okuteekateeka abasirikale ate naye abeerewo nga omuntu nze Gimasaka Bitokula CBS wano Emawogola. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange. Omuntu yenna aba agaaniddwa okweyimirirwa mu kkooti ento alina eddembe okwekubira enduulu mu kkooti enkulu nga munnamateeka Abdallah Kiwanuka bw'annyonnyola. Omuntu yenna abeera avunaanibwa omusango abeera wa ddembe bw'abanga asabye kkooti esookerwako eya magistrate n'emumma okweyimirirwa. Omuntu oyo abeera middwa okweyimirirwa abeera wa ddembe amangu ddala okusaba kkooti eya High Court najuwe ensonga lwaki oli yaganya okweyimirira era kkooti ya High Court neyina okwekenneenya ensonga oluko yasinziira omuntu okugaana okumweyimirira n'ezeekenneenya era mu biseera ebisinga obungi bwe zisanga ng'ensonga ezo zaali ntuufu esobola okugenda n'ekyo ekyasalibwawo bwe zisanga ng'ensonga ezo zaali nkyamu High Court amangu ddala esobola okuyimbula omuntu oyo n'etekawo n'obukwakulizo obw'enjawulo. Polisi mu disitulikiti ye Gomba enoonyereza ku muliro na bambula ogwasanyizaawo ekisulo ky'abayizi abalenzi ku ssomero lya Bright Future Primary School. Omusasi waffe Patrick Serugo kagatuwe. Ekisulo ky'essomero lya Bright Future Nursery and Primary School ku kyalo Kisoga mu luka gw'ekisoga mu Gombola y'ekyegonze Gomba kyasanyeewo oluvannyuma lw'abateebezebwa okuba ab'emitima emibi okumenya oluggi lw'ekisulo ne bayiwa amafuta ku bintu by'abaana ne bakoleeza omuliro. Kigambo okubanga bino byabaddewo saawa za kawungeezi ng'abayizi b'ekisulo abalenzi n'ab'obuwala ab'ekyomusanvu babadde babatutte mu maka g'omu ku basomesa ku ssomero eryo eyabadde n'omukolo ogw'okusaba mu maka ge ate ng'omukuumi w'essomero ku ssomero nti atandika kukola saawa bbiri ez'ekirira mu budde obwo teyabaddewo. Omutandisi w'essomero eryo erya Bright Future Primary Kisoga nga ye Kirumira James ategeeza CBS nti bwe yatambudde n'abayizi ku ssaawa ng'emu n'ekitundu okuva ewabadde okusaba yafunye essimu ezaamukubiddwa nti ekisulo ky'abayizi kyabadde kikutta omuliro era ebintu by'abayizi abalenzi bonna byaweddewo omuliro ne gwokya n'ebintu by'abasomesa abasula mu buyumba obulinaanye ekisulo ekyo. Ekibinja ky'abasirikale ba poliisi okuva ku poliisi ey'e Kanoni abagenze ku ssomero eryo bazudde nti kyandibanga bayokezza ekisulo ekyo baakozesezza mafuta nti era kirabika baasoose kumenya kufulu n'ekinyolo ky'oluggi. Y'omutandisi w'essomero eryo Kirumira James ateebereza tizandiba empalana kyokka awanjagidde abazira kisa n'abaka paalamenti abava mu Gomba bamudduukirire. Naye Katonda yannyambye abaana teri yafunyeko buzibu kubanga titwabaddeko naye nga domu y'abaana abalenzi yayidde yonna bintu byayo byonna byayonoonesa ebitabo obutanda mifaliso buli kintu kyonna ebitabo bye basomeramu negulanda nigendako ne ku boys kota z'abasomesa nabo engoyi zaabwe mifaliso buli kimu nekijja era abaana abalenzi basigaye tebalina kye balina n'abasomesa buli kimu kyonna ekyabwe ekyayidde. Minisita Mbezi avunaanyizibwa ku bibiina by'obwegassi Minisitule y'ebyobusuubuzi n'amakolero Frederick Ngobi Gume alabudde ababba ensimbi eziweebwayo gavumenti okukulaakulanya abantu nti wakufaafaagana nabo. Ssebuliba Julius abaddeyo. Okwogera bino minisita avunaanyizibwa ku bibiina by'obwegassi mu minisitule y'ebyobusuubuzi Frederick Ngobi Gume abadde ku Media Center mu Kampala.
Minister agambye nti abantu bangi bawewe ensimbi ku lw'ebibiina ate ne bazezza mu kifo ky'okuzuwa abantu okwekulaakulanya. Bwato n'alabula bonna abakikola okukikomya mbagirawo kubanga bakukwatibwa era bavunaanibwe. Ng'abantu bakukwasizza ssente zaabwe ez'obwegassi. Essente ezo bwe zituuka mu makono go zibeera ssente za public. Kasita ogezaako okubuzaabuza essente, omanyi cooperatives zino njagala kwenkarejinga abantu bazaagale. Cooperatives ebeera wano naye balonda ate abalondoozi. You call it the supervisory committee. Mu cooperative mulimu supervisory committee. Kati njagala kukubiriza abantu naddala ku parish model, ssente zino eza parish model ne ssente za sacco. Kasita omuntu ajja wamu n'akwatira ssente n'azikukwasa n'ozizanyiramu bagenda kusiba. Ssente zino ez'abantu awamu baziyita hole money. Hole ssente tezikwatibwako bananyinizo be bano. Kasozi buzabuza n'amateeka ndowooza tugongeddemu. Minister era agambye nti mu kiseera kino Uganda erina ebibiina by'obwegassi ebisoba mu 300,000 nga bano bazze bafuna ensimbi okuyita mu nkola okuli ey'emyoga, bonna bagaggawale nga ne ku mulundi guno mu nkola ya parish development model bakufuna ensimbi eziwerako okwekulaakulanya. Ate ye Ivan Asimwe akulira ekitongole ekitwala ebibiina by'obwegassi byonna mu ggwanga ya Cooperative Alliance Limited asabye ministry omuli ey'ebyobusuubuzi n'amakolero wamu n'ey'ebyobulimi okwongera okukwatizaako ebibiina bino mu bintu ebikozesebwa mu kukola emirimu. Mu ngeri y'emu ono era ayagala n'etteeka erirungamya ebibiina by'obwegassi likolebwemu ennongoosereza kibasobozese okutuusa obuweereza ku bammemba b'ekibiina kino. Lwakyana 8 akatonyeze 8 CBS FM. Nze Sebuliba Julius wano ku Media Center. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanira. Wanywe dekacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Klabu y'omupiira ya Bolo FC gukyangira mu nijja binywera ya Uganda Premier League eronze yaliko omuzannyi wa Uganda Cranes Simon Basaba nga amyuko mutendesi w'okuntiko Alex Yisabirie. Masaba mu kiseera kino abadde talina mulimu oluvannyuma lw'okugoba klabu ya URA sizoni ewedde, wabula era yatendekako klabu ya Nduparaka. Bolo FC enteekateeka eno eruubirira kwongera kuggumiza ttiimu egenda okuvuganya n'omutindo mu mpaka za Africa eza CAF Confederations Cup ezitandika mu mwezi ogw'omunaana omwaka guno. Bowl FC yakiise empaka zino omulundi gwayo ogusooka oluvannyuma lw'okuwangula empaka za Uganda Cup mwe yakubira Vipers goal zaali 3-1. Masaba alondeddwa okumyuka Alex Yisabirie yazanya ku kilabu okuli URA, Police FC, Sports Club Villa, wabula ono ekiseera kye yamala ne URA ng'omuzannyi ne wangula ekikopo kya Uganda Premier League mu 2011 n'ekikopo ebya Uganda Cup mu 2012 ne 2014. Banaffe agesawa zino kangamalize mbufunze. Ekitongole ekirwanyisa eddembe ly'obuntu ekiri ku mutendera gw'ensi yonna kye Human Rights Watch kiwo kwanze President William Museven alipoota ettottolo ebikolobero ebizze bikolebwa ebitongole bikuumaddembe nga bikolebwa ku bannansi naddala ab'oludda oluvuganya. Abantu bana bafiriddewo mu bulaga mu kabenje kamuno akagudde mu bitundu by'e Katonga ku luguudo oludda e Masaka, n'abalala baddusiddwa mu ddwaliro enkozi nga bataawa. Kkooti enkulu e Masaka eraze olw'enkya omulamuzi bw'agenda okusituka okutuuka ku ttaka ly'Obwakabaka ery'embuga ya Ggombola yasaba abalimi gyewala Musazi Mawogola, Minisita Hanifa Kawuya ne bannabala mukaaga libeza. Poliisi mu disitulikiti y'e Gomba enoonyereza ku muliro nnabambula ogwasanyizawo ekisulo ky'abayizi abalenzi ku ssomero erimu erya Bright Future Primary School. Bannaffe ge mawulire ag'essaawa zino mwe balinnya okuliza.